ku TV wano oyogera abana batuddeeri abantu batuddeeri bawulira nno ekikuleesa wano nga ffenna twogere ba kisaati oluusi noga minisita tangaazaawo mbu wetutuula wano minisita yaba asinga ku ffenna okutegeera government policy no nze njogera ku government nze njogera ku government okujjanga wano nga tosomye bitabo okubanga tomanyi government policy tomanyi mateeka tomanyi government bw'eddukanyizibwa ojjawo n'oyogera bwogezi ne weebaka mbadde ndowooza nti minisita agenda nakuleeta of order. Azuku kabuzuku si na yambale mpale ye ne koti na agama ngenda kuogera ku TV. Mundaba ngagama no mukazu. Mundaba ngenze ku TV. Kuba basoma kubitabo.